Enjegeene egudde ku kyalo Mapata e Katooke mu disitulikiti y'e Kasese mu kiri ekikeesezza olwaleero. Abatuuze balekeddwa mu kiyongobero oluvannyuma lw'abantu basatu okuli taata, maama wamu n'omwana okufiira mu nnyumba yaabwe eyakubiddwa ettaka eryayigulukuse. Bwampale Edmond, Mbambu Esther, aged 23, Maska Catherine, all belonging to the family of Kihuka Nehemia. Ikumi na meke ni kumi mbili na masanga ni wabere ya tra wana wewa na mungu ni ala wabere sema isike hika saangu maka ya kamato saba ni wabere omana na mima wewe na kubwa kukulia wabere tra na atroti ya kuna kule tukuna ende ni beti na wabere atubwaka na uwerika ndriye tuviyo tunimu kwa latroti itu nimu kenyi ndia ndakangata vitra ingatu kari kule mga yara kera atakala atibona butu kikola tukiba nangane mbule kikola chika che yama iwanyeka tukenda gende yama tandiya mawanane se twende sakole se twende sahenge se tuza tan na runa ma na runa ma end se chinjiru nzeri chito tukende na che singa tonga ko sabar mutu abagenzi bazikidwa wakati mu biwobe okuyiguluka ko ttaka kuno kulesa abakulembeze nga batula bufofofo kungeri gye basobola okutaasa mu bulamu bw'abantu. Amakagali eyo mu 1046 gega kuseddwa ekibambulira kino. Naye si kitundu kino kyokka n'ebitundu ebirala nabyo biri affected. Ekitundu ng'ekyemaliba Isule nakyo kiri affected nnyo, naye kirungi abantu bafeeyo tewafuddeyo n'omuntu omu. That 86 households have been affected in one way or another. We note that about 60 households have been displaced and these are currently hosted in a camp. Wabula bano bagamba nti bawandikidde ofiisi ya Ssaabaminisita ebadduukirire. Fe ngaba kulembezi tugenda kiraba nti tuwandika baruwa ripota tuzitwale w'omukulu Prime Minister tulabangu abantu baffe gavumenti ebayambako lwakuba bafiirirwa nnyo ebintu byabwe.